Endobeso. Ku 96.3 Hit FM ekintobuli ky'omuziki. Yes, hello. Hello, Wange, gyebale. wange gyebale. Okyebase? Ndi neebase. Eh? Ndi neebase. Eh, nze Steven. Oyagala ki ate? Just nkubidde kubuuzaako kiki ekitambula. Nsobola ogamba otyo. Eh, kitambula kiki ekiri maama onkyaye? Steven, ebyo nabyo. Eh? Ebyo nabivaamu nagezaako kye nsobodde n'olima. Nfuna nnyo. Ate nawe wagezaako kyosobodde kiki olwo wagezaako ki naawe? Ate njagala mmale kweyambuza bategeere nti nkukwano. Ah, nabivaamu. Yaliko sibitegeera. Naye alaba tujja kwawukana ne muganda wange. Nze nkivaamu. Anti naawe Naye nali nkuyambye. Ate wali onnyambye ki? Omukazi gw'olina talina magezi. Wange? Talina magezi. Ani? Omukazi gw'olina. Sisita wange. Kati omanyi otya oba Talina nku magezi. Kati omanyidde ku ki nti oba nkukubidde kugamba nti neekubye mu mutima kikyoliko kye wali ogamba kyendiko? Nedda mukwano. Nali nkuyambye nkuggyeko omusiru wa famire. Naye omukazi oyo akwata obusiru mu kika kyaffe. Akwata bendera. Ate n'osalawo ne weebuuza. Ah, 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 ah. Nsooka obiveeko tutandike chapter mpya naawe. Nina omwana w'amaanyi. Kati nze mbu wanviirako ddala. Nakuvaako musiri wange eyo mukole akabiina gammwe babiri. Mufayo mujja kwemedda ebitongole. Kati ekikuyombya ki? Nakukuyomba. Ati mpulira oyomba busiru biki? Anti omusiru omusiru kaba katogo. Naye kakati gwe wali oyagala nkole ntya ng'ate muganda wo waali? Kirungi wewe obudde. Tetukivaako. Naye wali siriyaasi ebya ddala? Ndi siriyaasi n'ekivaawo. Tutandikire we twakoma. Then olabika oli awo ne mukazi oyagala kummanyiira. Nakuwona nabuwona olwabisira tommanyiira. Va ku ssimu yange toddangamu ogisonekerako ebinnyoni. Kyenyo. Amanyi abakazi nammwe. Kati yali amusembezaawo lwaki? Eh? Bisobye busobi naye. Empiso teyeesigama teri mu basajja bokka ne mu bakazi mweri. Nga empiso teyeesigama. Ate eri teba mpiso, ziba mpiso. Ate n'ekirala mulekeraawo nnyo abakazi, kyekiri kye natandise nakyo nakacwa nga kugamba mulekeraawo okutuswaza n'otuweebuula. Kati oyogera eby'omu kisenge nti oyo mukunja wattabu. Wattabu. N'olinga agamba maama, Kangende nnukole olulumba. Ndoloze ku tabbu eyo. Ate nga naawe gwe baagala okulozaako naawe amaaso gali mu ngalo. So abaana abooluganda oba omusembeza lwaki? Anti olina okuyunga oluganda. Ffe mu Busiraamu batugambye olina okuyunga oluganda ofune empeera. Abooluganda baabano bakayanira musajja. Katuwulire. Webale tuweereza taata. Kale sebo. Mukama akwongere ebirungi ku ebyo by'olina. Amiina. Ayubu ndi buyusi wano. Naye mukunja mulamu wo tazira. Mulamu wo akwasa obuko mukunja. Takukwasa buko naye mu buntu oba okoze bubi. Maaso nze mulamu wo talina buzibu bwonna, agende mu maaso awo tewali buzibu bwonna. Naye naawe weekuŋŋaanye. Era ng'omuwala, omwana muwala eyakuletedde omulamwa abeere mugumu. Era asula wansi teri kugwa. Ono yakita. Musajja yakita takiriimu, naye oli omwana muwala eyali akwana Hajati wuuno, nze nsigadde ndi Haji Kasule. Amanya gyetinakonyoleka bowa. Naye ennaku zino era abawala be bakwana. Kituufu. Omuwala abeera ku bbaawo n'ayagala okwabikirako empale. Nkugambye. Anti omuwulidde bw'atokota. Naye bambi tuddeyo ku mulamwa. Batutokota eno, ffe twafuna dda n'ensonyi. Naye era naawe oba olaze sayini nti naawe Omusajja nga otokotebwa. yakuganye ng'obadde omwegwanyiza, kiswaza nnyo. Nnyo nnyo nnyo. Nnyo nnyo. Kati omuwala addeyo ku mulamwa, abeere ku bbaawe, bambi amwagale nnyo, wa mukisa. Jatinamponya ekabowa. Kale. Mwe bali kuweereza ba mikwano, kasita sister we ategedde ono yali yeetega, yali yeeyagaliza omukyala omwami kyaba akola tazza gusiraani ogwo waka. Oyo bagamba bombi basiru, tamuzza. Bannaye mwatutamiza n'okuyamba. Mama Fadi Makindye Lukuliro olwo. So kiraba Mama Faadi, abakazi batufuukira ekizibu eno. Ate batukkiriza kwekyusa. Bamenya omwana omuwala amanye embeera za bbaawo, omulaba mbaguka maguka. Lwaki omusembereza baganda baawo kumukema? Naawe gwakusinga omuzigo, tebaguliraanya muliro. Nze mama nambe namaliga mukatale musibe bulungi abasimusi.